Kwato kwata simu nange wentukidde okujja mu studio nga njagala buyambi saagala kuwalampa makaga ate makati gempalampa nawe wampalampa singa tewampalampa ate ndaba omanyi abeera ondaba omanyi abeera n'omusanga eyo kakati ekibuuzo ekiri mu ddiiro lwaki tomufunira sente lwaki togamba nti buli mwezi oba buli wiiki ngenda kuba nkuweereza sente bweziti obengazimuwa zaki alina zimpa kwanga ndi lubuto lwo zaki malaya eyo zaki siri malaya kubanga singena woli kakati lwaki wagenda mukwano woli malaya nkubira simu todangamu era tokidangamu kati olubuto alukola atya agenda alujemu ndojjamu gwe singa bakujjamu woli ogenda muwa sente okimanyi okujjamu olubuto wagula mugule lwaki muyigalana babannammwe netunde gwe nyoko yamalako otunda okuzaala ate tolisana tojja nateeta ojja kunzijjamu eriiso mukwano taddangamu bwona okeera kumakya nga ali mu ddiiro lyo ne mukyalawo era tujja tulawo babiri oba oyagala akuwewulire ekibonerezo azaale aleete taddangamu kumanyira akole ki bw'aba toyagala kumanyira kati agende yeetunde ajjemu olubuto oba netunde kwegamba netunde kakati nno nange bannanga netunde ziviriddeko ki lwaki ogamba muno yeetunde wagula mugule oyampere simu aziwa n'abala omwana otya lwaki wagimusaba bwe yagikuwa lwaki wakkiriagaba mu bantu wagisaba busabe ate nkulabeko ki toddangamu oba oyintolisaawo ojja nateete enda kujja kikubanga sina kyenkulaba nakuyamba nabuyambi okukwagala yakuwanga sente nyingi yampammeko okujjako nkumpe 12 transport ali awamanyira kati lwaki onesibako nokumanyira toddangamu nakusala ntojja wange oba kukuba simu nakayamba nenkagala ate kamumanyira kandetako nakayamba kati ate lwaki onesibako omanyi nakayamba kubanga kanfunisa olubuto naye naawe kakati toggwa ekisookera ddala obukulu kankubuulire ono omuwala bw'aba asoma n'omukola olubuto fyuca yo kimanyi nti kati ogitadde ku poozi ate yenze yamfunyisiza nga sinze okimanyi nti onyononedde obulamu bwange okimanyi nti badde basomaolujjamuddeyo okusomera ate ndujjamu singa bakujjamu singa wooli nze nina okulera omwana wange abeere mwatolina okukka obuyambi mama wange yakolanga bwamalaya nga nze nange saakola bwamalaya kubanga wansi kankubuuza ekibuuzo wamugulawa era nga bwe yampa enamba wamanya otya kankubuuze namala kwegala ekigambo nti wamusanga n'omusajja anti sooka oleke mubuuze weyansanga nagenda mugamba nti sebo nsaba kugaba ku namba yangekyogamba enamba esimu yerime enamba yange yokka olabika wakeberamu manya ngani mangi ayina abasajja oyo eyo muli bakazi mulimu mikwano gyange naye nga nange niramu mikwano gyange kati toddangamu ate nange oba toyagala nziremu ebyo byogambo bakulagayo era manyiyo era kati ngenda kusisinkana mukyalawo mugambe munange lubuto lwa bbaawo era ojja kuba olina kyonoonyako ate nkunoonyeeko ki tolina kyogenda kunkola era weganaba maka ojjagattulakenyini singa obadde toyagala gafe wandibadde otuusanga omuntu sinanje ngenda jamukuba kale ogezanga n'onkuba bakuteekali omukono lwaki tomukuba naye manyi ategeera ate bagambye sitegera okwanga ndi lubuto lwamba sitegera totegeera otegeera singa obadde omanyi nanyini lubuto ate sikumanya yegwe ate bagambye nandibadde nandironzemu muno mwonna abasajja bangi naye gwe gwe nalabye nyini lubuto
Ndama abakazi benaku zino bwe mutyo. Ne gwina naye era wannaku zino ye mutuufu. Mukazi wange mutuufu. Era tayinza nakwe. Anti singa wali tomwega singa wali omwali badde tokwana ono singa yali akumala. Just yali mukwano gwange lwa kubansi bakosibira obuto. Kati oyinza okuddira wamu omuntu nga tomwagalangako n'omugamba nti lubuto. Tekisoboka. Toyinza kuddira muntu n'omugamba nti olwokubanga kati singa ngenda nandigenze nga ntomera buli musajja yenna abali mu masimu ne mugamba nti yemaze nga sikulaba banga tiri amyezi esatu byonzirukiddeko obadde sikukubanga esimu ng'ozifula bize osiruwalirako obadde sikukubanga esimu n'ozifula bize olubuto olwo si lwange kati singa serwalirwa esimu wandibadde oziggyako tegeza nawe wootya wamasa okoleke singa abadde tusoto osirulwe yandibadde tajjako masimu naye amasimu agajjako n'agajjako talina makulu singa mbadde sina makulu amasimu wandibadde togakwata naye singa mbadde sigayina amakulu wandibadde okwata amasimu era toyina ebbanga lyamaze nga akubira esimu lwaki tamugamba nti talina makulu namusindikirako olumu message ne mugamba toddamu kuba ku simu yange naye yagiremerako ate kakati naawe ali lubuto afune taata waalwo omulala naye nga sinza okimanyi nti ayinza okuba wanongoona omwana omweganda naye nga sigamba nti akyogerako yakirere naye nga newo wali ataliwo ekyo katonda yamanyi kati nono kumanya nti katonda yamanyi ne banaye mbegayiridde toyina byewegayirira akkiriza olubuto wange kati n'abira babiri ate wabiraba era agenda kumanya bena alina akasajja akenze ewaka era ajja kukamanya nina akasajja akenze era waba yakubirabe abirabye dda kubanga twamugambye dda yabirabye dda oli musajja mutu mukazi wange akimanya ate anjagala ayagala mukazi wamuwasa wamwayagala mukyankalanya wamuwasa mpeta bwolina entobe wasa empeta gwo nje nkuleeterayo kagundi kasidi sisagala busidi naye entobo togiina nemu abantu abalinakyekyabacankalanya tayagala bambutombu ayagala bali plain nze sikumanyi naye nga tosuubira nti bwamwayagala noyinza okuba mukola olubuto banga dene emyezi esatu gyodusoduse mingi nnyo olaba abalabi baffe abalungi kyengenda okukola ngenda kusaba Regan atuweeyo ku masimu nga 1-2-3 tuwulire okuwabula kammwe era mutuwe ku magezi kubanga munnange leero bino nange bindeese obwongo bukalu simanyi kyetugenda kukola naye nga bwe nabagamba tetubirekerawo bwe tutyo era tumala netubikola ki ate njagala nnyo abakyala bakube babe nga batunnyonnyola ebigambo bino halo kale sebo nawe gyobaleko njogera ne mwami ani ono kuwulira bulungi mwami ani ono gwe njogera naye halo sebo Moze nsaba kuwulira okuteesako hello kale oyo alabika network emusazeeko Moze naye webale kuba nakubeera nga olaba television ABS katufuneyo omukubi omulala hello wanjisebo nkyali ne Moze hello njogera ne mwami ani ono bannange kale nawe gyebaliko ssebo Damba Hassan ensanji webale kuba kasumna kwekumira kubulire essebo nalina yabasajja abasiru oyo musajja musiru yali yeyambula empale yakabagiyambala nyina obenayejambula nange olya mwana mwatu nkusaba olya bwaba tayagala kukulabirira yakwagala okulaba kwata ebintu ogende ewuwe akole ekisingako olya tokukola nsobi yonna yakweyambulira ng'akwagala atalina maanyi tagwa ddalu yagwa eddalu atuukirire nkusaba togwamu maanyi bwekiraba kwetagisa kuyambako webuli enamba yange bagikuwe okunoonya tujja kunoonya
Natete walozako wensiba wenyine nyine mmanyiwo. Natete. Balekera tuwano abaana. Nebaba babeegaana. Amene mukazi we yatete kwagana tamulaba. Kati amuntu basawa.